tegibakwatako emyaka gyange. Just know I'm old enough and buli wengattako omwaka it's a blessing. Ekitegeera ate njagala n'okuyisaawo kino eno point eno. Muvuma nnyo abantu emyaka ne mbeera ku bayimbi olina emyaka gino so what? Okitegeera omuntu n'akubeerako emyaka gyo it's a blessing. Ate ayagala kukula olina okufa. As simple as that. Why are you celebrating birthdays if you don't want to live, if you don't want to, get old like me? Shegere emyaka gyange toyagala gituukako gwa nfuma obukulu. Shegere. It's a blessing. Whenever I add another year, it's a blessing. That's why people celebrate. You cut cake, you do all sorts of things to celebrate that otuuse kwejja emyaka. Waliwo abafiva nga bato. Shegere. So lekerawo okuvuma abantu emyaka si kivumo. Stop making people, feel bad about their age. Olina atya n'okujogera nti bannange I'm 40 oba I'm 40. Bali aba 40 ndoza batya n'okujogera. Because you make them feel like old age is bad. It's not bad. It's good to age. Kikunyiiza eba kugamba oli mukazi mukulu. No, kinyiiza bwe ndaba n'abantu abalala, not only me. N'abalala mbalaba ku social media nga weeyisa bwati ng'emyaka bwegiti. Excuse me. Buli omu ali wa ddembo kola ki okweyisa nga bw'ayagala ku myaka gye mubiri gwe. Wano baba bakuziika ogenda bwomu. So saagala muntu kuteeka nze nganze sonteekako kajanja, but I'm talking generally. Like abayimbi abalala batasobola kweyogerera onobeerawo ng'abantu bamuvuma emyaka oli 30 biki oli mu 30s naye n'aba 20 mugenda kutuuka mu 30. Ate nga mujja musinika ebinyombo am I older. Then rajodde bali novuma abalala who are older than you. That means you'll reach that age. If you really want to live, you're asking God for life. You're gonna age. Ogenda tuuka 30 osuseewo. Abantu batuuka 30 tayongerako na 1. Emyaka nye giyitako nga takyogera mbu 30 something. Because they are scared of how they are going to be, judged. But andiko jibabalira bongeremu ne supu. It's really a bad thing here in Uganda. You should be proud of your age. Over 30, it's okay. There's the 4th floor. Nayo, you can, just decide how you age. Navayo. Omuntu yatunudde ku ngoye n'agamba Winnie asobola okupafomingira mwezi engoye. Bulungi. Asobola n'okukola mwezi engoye empanvu ezimukomerya ate n'amala n'asibako ne kino. Like it was like a surprise. Anti ogenda ebulyambwa olyambwa. So nali ngenze bw'abayindi. I had to dress like them. Tezakwotya. Ebyo bigambo byammwe ne kale. Naye nga wabadde ogenze kukolera ki mwezi engoye? Ate ngenze kuyimba ku wedding y'abayindi. Oyimba kyo basinga okuwira abayimbi oba Winnie? Nze nayimbye kuba bampise ng'omuyimbi. So nange nenkola omulimu gwange n'ennyimba neŋŋamba ndowooza baasoose ne tebasobola kuyita nga tebazimanyi nnyimba ze. Kitegeera so nakoze gwange ennyimba nga nasasuddwa. Kitegeera and nabo baanyumiddwa. Omanyi omuntu kasita osobola n'okuzinira ku bintu nga tobitegeera. Tuyizinira wano ku nnyimba z'Abanigeria tetumanyi kibategeeza. So lwaki omuyindi taazinye ku zange?